Weewaawo agulumizibwenga, atenderezebwenga, aweebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gamusinzenga, amunenyeze ago weewaawo, amusiibye mutaba namukutu mujje baleke eby'obuweereza bya mmere n'obwa mwoyo, tonda dunda namugereka kibabalire, buli omu amwemu emmeeme ye ekyesinga okuyaayaanira. Olunaku olwaleero ka tutunuulire ekika. Ekika kye ki? Bantu bangi agamba, ekika kyange nva mu kika gundi, ndi wa kika w'ekiti, ekika kyaffe, ekika, ekika. Ekika kye ki? Ekika kye ki? Weewaawo. Weewaawo, ekika kitegeeza amaka g'emyoyo era nga kye kika okuva eri Tonda Dunda Namugereka. Ekika kitegeeza amaka, amaka g'emyoyo era nga kye kika, kye kika okuva eri Tonda Dunda Namugereka. Sikugambye Katonda. Tutegeerekese, ekika kye ki? Ekika. Ekika. Ekika kitegeeza ekintu ekiva waggulu nga we kika wansi. Ekika kitegeeza ekintu ekiva waggulu nga we kika wansi. Kati ekika kitegeeza ekintu ekiva waggulu nga we kika wansi. Kika. Kiva eri Ttonda Dunda Namugereka. Ne kika ku Bakabaka. Ne kika ku Bwakasolya. Ne kika ku Bwesiga. Ne kika ku Bw'Omutuba. Ne kika ku Bw'Olunyiriri. Ne kika ku Bw'Olujja paka ku nju ya kitaawo Mwova. Weewaawo, paka we kika mu kika ku Bw'Olunyiriri paka mu nju ya kitaawo Mwova. Kakati muddeyo emuba mulanyambo mutambula ng'Abaganda. Nze sibimanyi, ndi munyolo. Kakati mwe mumanyi abatambula ng'Abaganda. Emuba mulanya kika paka mu nju ya kitaawo Mwova. Ago ne gafuuka amaka. Ne gafuuka amaka. Tuvudde ku kika kati tuzze ku maka. Ne gafuuka amaka. Amaka. Kati ekika tukimaze. Ekika kitegeeza ekintu ekiva waggulu nga we kika wansi. Era tulabye we kika, omwo mwe muva ekigambo kika. Kaakati amaka. Amaka g'emyoyo. Amaka ge makka g'emyoyo. Ejikka ku taata ataataaya, ne maama amaamira, ne batonda eggi ne lyambala obw'omubiri. Twasoma eggi, ebyo twabisoma nti kaali katonnyeze akaavaamu eggi ery'enneeyalulo, endya ettaano, emyoyo omusanvu. Twabisoma si kyo, iye naye kati ndowooza olw'abapya abamu tuddemu tulabe emyoyo gino eno omusanvu, kuba tukirabye nti amaka, amaka ge makka, amaka ge makka g'emyoyo. Ejikka ku maama ne taata, ne batonda eggi ne lyambala omubiri, ne lyambala obw'ennyama. Weewaawo, emyoyo egikka mu maka giri musanvu. Emyoyo egikka mu maka giri musanvu. Egyo gye mulaba egyamusookebwa mu butume. Twamulaba musookebwa mu butume. Twagiraba, kale ka tuddemu tugitunuulire. Emyoyo omusanvu gino gyonna giri mu muntu, era emyoyo omusanvu gino gyonna giggweera mu ggwe omuntu. Weewaawo, tuyina omwoyo gwa kiwanuka. Omwoyo gwa kiwanuka lye bbugumu erikuli mu mubiri. Bw'oba toyina bbugumu, tosobola kubeera mulamu bulungi. Weewaawo, ne tuba n'omwoyo gwa kitinda. Omwoyo gwa kitinda ge magumba agakuli mu mubiri, naddala embiriizi zo.
weewaawo oba togayina magumba ago obeera mulema era abantu abalema ebiseera ebisinga batuddemu omwoyo gwo ogwa kitenda gubeera gubanja ekika. Ne tubeera n'omwoyo ogwa musisi. Omwoyo gwa musisi gwe gusisimula obusimu bwo. Obusimu babuyita busimu ne bubeera nga bukola mu mubiri gwo. Babuyita busimu. Obwo gwe gusisimula omubiri gwo ne gubeera nga gufunctioninga. Ne tubeera n'obwakawagga. Obwakawagga y'empewo gy'ossa bw'oba toyina mpewo tosobola kussa era abantu bano bandwadde athima. Omwoyo gwa kawagga ogwo gubabanja babalwadde ba athima. Athima abo abatassa bulungi. Mukasa aba ababanja, Kabaka Bulamu aba ababanja ne Kawagga aba ababanja. Kati kisinziira ne tujja tubeera n'omwoyo gwa nnabamba nti mu kutonda omwana teri atonda mwana nga teyeebambye. Mwenna mumala kwebamba ne mutonda omwana ne tubeera n'omwoyo gwa musoke nga gwe musaayi. Bw'oba toyina musaayi tosobola kubeera mulamu. Ne tubeera n'omwoyo gwa ndawula ng'omwoyo ogwo ogwandawula gwe gukola ku ndabika yo. Abatalina kabi na ndawula yabamma temukolima. Naffe abalina obuuso obutono waatyo we yatulaba nga bwe tujja onyumira. Abaddugavu n'abeeru eyo y'enkola ye. Ogwo mwoyo gwandawula gwe gukola ku ndabika yo. We tudda mu madiini ndowooza mu Bawarabu bandawula. Yusufu oyo baamwogerako akodingire aba atuddemu omwoyo gwa ndawula. Kale yetuveeyo naye nga emyoyo gino ogigatta awamu giggwera mu bwasa wa mala musookebwa eyamalibwamu ebyensi n'eggulu ebyo twabisoma tetujja kgendayo nnyo. Naye ate mu kukola omwana oba mu ntandikwa eno ey'okukola omwana okutonda omwana mulimu emyoyo esatu egy'enkizo ennyo omuli kiwanuka. Abasajja nga toyina bwakiwanuka nga tosobola kuyimuka nga toyimuka nga bakuyimbira seggwango nobotya atakokolima seggwango nobotya gwatakokolima. Bw'oba tokookolima anti enkoko esitula obulago ng'ekookolima kati ggwe bw'oba tosituka kukookolima munnange tosobola zaala mwana oba osobola. Kale feeling bwakiwanuka era nga lyebbugumu. Mulaba abasajja abo abakoteka emitwe babagamba mbu baali endiga ya kiwanuka. Abakoteka emitwe sperms bwa musisi nga ge mazzi. Bwa musisi ne tujja tuba ne musoke nga gwe musaayi. Ejji lya maama eyo lirimu musaayi lya red. So emyoyo egyo gya nkizo nnyo nnyo mu ntandikwa wano ey'okukola amakakaka. Kaakati mmwe mwenna tukirabye nti emyoyo omusanvu gino gyonna gikka mmaka. Abantu bangi luli bambuuza, waliwo abambuuza mbu nze nzimbye ennyumba, ennemye ennyumba, enfuukidde ekizibu. Bajjajjaabo bajja ebweru bagamba maama yadde mu nnyumba yeeyagala ffe nga tuli bweru. Weewaawo emyoyo gino omusanvu gyonna gyonna tugiyita musookebwa mu butume. Musooke ekimuyisa musooke kwe kusooka era y'ensonga lwaki abaloota musooke olumu kisinziira sentensiyo naye olumu ogenda kwesanga nga tukugambye nti ensonga zo zakulubeeryeberye. Musooke kitegeeza okusooka. Omwoyo gwa musooke gwe mwoyo ogwasooka okutumibwa Tonda Dunda Namugereka. Weewaawo ogenda okufuluma. Emyoyo gino musanvu gikuwumbawumba ng'oli mu lubuto lwa maama wo. Eno mu busiraamu batugamba simanyi olubuto we luweza bbanga ki, simanyi. Katonda atuma bamalayika ne bajja mu lubuto ne bakozesa endagaano. Ye tukirabye wano eno mu lubuto lwa nnyoko obeeramu n'emyoyo egyo musanvu nga gikulabirira mu buli kimu kyonna era obeeramu nagyo. Emyoyo gyo musanvu ekiseera ekituuka eky'okuzaalibwa osigazaako omwoyo gumu gwokka ogubeera naawe. Kati nga nze we nasigazaako ogwandawula. Weewaawo wadde nga giri gyonna still tulabye nti emyoyo egyo byonna byonna giggweera mu bikolwa naye weewaawo bitegedde era ebika byajjulira mu myoyo gino omusanvu. Ebika
ebyajjulira myoyo gino omusanvu. Kaakati kino ekikka mu maka, ekikka mu maka, awo we wava okutuuma erinnya ly'ekika. Ekika kikka, amaka g'emyoyo ge gakka ku maama ne taata, era we wava n'okutuuma erinnya ery'ekika omwana ly'akaabira. Weewaawo, emyoyo omusanvu egyamusookebwa mu butume gyonna gyewumbira wamu ne gijulira mu Ssewamala musookebwa. Weewaawo, Ssewamala ye yamalibwamu ebyensi n'eggulu. Weewaawo bamikwano, ndowooza ekika n'amaka tubitegedde bulungi. Ekika n'amaka, otegedde ekika n'amaka, amaka, amaka g'emyoyo agakka ku maama ne taata, amaka g'emyoyo, kubanga emyoyo egyo we gitakka mu kiseera ekyo eky'amazima temusobola kutonda mwana, kuba kati mu kusooka kiwanukakka, asooka kukka ku taata, kuba mu buli ngeri zonna ebiseera ebisinga omusajja yasooka okwaka. Kiwanuka nakka, Kaseegu nakka, Bamweyana nakka, Kabaka nakka, Ekitambo ne kikka. Hey! Emyoyo egyo gyonna ne gikka ne gibakkako, ne mutandikwa okukola ki? Ne mukola kisimanyi. Kaakati ne mukola, ne mukola, we mumala awo, nga mutonda omuntu.